Yes, tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya nedoboozi pampita ntambi Jimso Rich Boya Max Sudi Junior webale kuba nti weekumira wano mpola mpola webale kuba nti otambula naffe muganda wange ndiwaddemu okuba nti oliwaddemu okuba nti onoonyeza wano wokka ku Uganda Mukamooli. However much waliwo abantu abatandise okuba nti bakwata content waffe ne bamukolamu photocopy mpola mpola. Olunaku lwaleero tukuletedde musajja mukulu amanyikiddwa nga Frank Gashumba avuddeyo mu lujjudde anaabuuza God's plan namugamba ondetera ddi ente zange oba dawari wange mpola mpola. Now tukimanyi bulungi nti omukyala oba mukyala mukulu amanyikiddwa nga Sheila Gashumba yavaayo n'aleka emirimu gye egya TV n'egya mawulire n'aba nti atandika okuba nti adetinga musajja mukulu amanyikiddwa nga Ali Lwanga abasinga gumanyi nga God's plan era nga God's plan alina history wogenda n'omusoma ko mpola mpola ku internet mpola mpola tekamu Ali Lwanga ojja kulaba kyebana kuletera ku God's plan yomukuba city thugs abaali basingayo amaanyi ebungereza era nga bamukwata emyaka 8 bwe bamuta mu 2017 bamusiba mu 2008 ne bamusiba emyaka 8 ne bamala bamuta so bwe bamuta bwe batina komawe ku butaka negwira mu mukwano ne Sheila Gashumba. Of course akasente wekali era nga buli kimu kitambula bukwaku. Omusajja ono yazanyira timu ya Arsenal era alina background yeri ati naye nga background jalina nchafu nzibo. Omusajja ono mubbi kungwa according to the ku mawulire g'Ebungereza ne record jalina Ebungereza emisango jalina ku police. Sono lwecho omukyalo ono musajja ono yatuke Kampala natandika okuba nti adetinga muwala wa Frank Gashumba amanyikiddwa nga Sheila Gashumba era nga omukwano gwaba nti gwomusaza mukabu era Sheila Gashumba yadropinga fikfa maika for God's plan. Ali Lwanga oba God's plan yatandika okuba nti adetinga mwana muwala amanyikiddwa nga Sheila Gashumba. Obulamu bwa Gashumba bwali nti bwakyuka yagoba abasajja bangi okuli face off eyamutekamu sente okusoma n'okuba nti amukolera businesses ez'amaanyi. Face off yali muyimbi nga abeera South Africa then nadropinga n'omusajja omulala amanyikiddwa nga Kasha the Banker kwogata ne Fikfa Maika. Now God's plan yali mu mitambo. Olunaku lwaleero ku Twitter nga God's plan yakateekayo nga Sheila Gashumba bwabadde nti amuyigiriza TV job journalism nebisigaddewo ku Twitter. Omukulu amanyikiddwa nga Frank Gashumba avuddeyo n'agamba nti owaaye onsasula ddi ente zange osasula ddi muwala wange kubanga ndaba ebintu okonjobola naye nga nze omuzadde sifunamu. Kino nno kikulaga nti oba oli Frank Gashumba yakkiriza muwalawo okuba nti agende wa God's plan officially. Tujjukire nti yavaayo n'agamba nti tayagala muwalawe kuba nti agenda n'abuvubuka era nga omusajja ono yali avuma Fikfa Maika buli kaseera ng'agamba akavubuka k'obuviiri simanya kali katya tekasobola kuba nti katwala muwala wange. Osanga yakkiriza God's plan okuba nti atwala muwalawe officially atandise okubanja dowry. Simanyi oba God's plan already okuba nti ye yanjona okuba nti asasula omutango oba okusasula omusimbi omutemwa Frank Gashumba gwanamusalira naye nga yomukuba basajja abalina sente. God's plan ono alina sente ziyakuba Ebungereza pounds emitwalo n'emitwalo era nga ono yomukuba basajja balina record mu Bungereza okuba nti babisa ebyuma bikabwe jikogata n'okuba nti agenda ku street era nga wetwogerera yomukuba gagga be Kampala bakyasiza okuba nti batabu. So nolwekyo ayinza okuba nti agenda mu banka najja akasimbi n'akasasula omusajja. Jjukira nti God's plan basula ne Sheila wali ku apartments za Sudiru abasudiruza apartments. So nolwekyo y'omu ku bantu abalinamu akasimbi mpola mpola. Olwaleero Gashumba avudde n'agamba nti njagala onsasule mu muwala wange oleme kuba nti omukolera bwerere n'okuba nti kukuliza bwerere kuba nze nakuza kati gwe oli awo oli mu kukola bukozi muwala wattu. So nolwekyo njagala onsasule mpola
mpola mpola. Bino n'ebirala byolinda mu episodes zaffe ziddako oliwaddemu okuba nti naawe okomentinga kituufu God's plan, kituufu Frank Gashumba okuba nti avaayo asaba God's plan akasente akokuba nti muwalaawe oba si kituufu, okiwagira oba tokiwagira. Bye bye for now. Gumukutu guli gumu Uganda Mukamooli.